program zura amazima wana kuchana ya fea zura amazima express wetu tandise na te wana kuulari ilu mera umaru kakande the unbelievable guy the guy that you mama onde but okulaba antino tuchukukusa barabara kabisa mnaku mamusana mbubade guocha nyone nyambu wai kabibu mbutu kankwadele kwa wana wakweru kwa uga mye wawumu so wala waka watu futula Alois, duma rukakande tuline mtaso kwa la Derek wetu yogo tukukusta na hii barabara kabisa Abantu avali Qatar, abantu avali Oman, abantu avali Abu Dhabi, abantu avali wherever you watch us from Oman, Australia, Bungereza, yonayona Jemuli Nyongiro batu milako nchino mweba liokulaba program ya fe Subscribe ya man, subscribing ya tuwewe video, sharing a video to subscribing ya tuwewe nga family ege janate era Tuwewe nga mtichukua saga nyabulu nyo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 ny
ada kata so abali mukata mwino kumanga mmanyi crop season ni nyo mwino kumanya kwa cheyo ugwemba TD. Otherwise before I go any further nenda so kamba twale koka mbalageko omwana watuse ya mwana wafu watuse kumujanjaba mwaba wayo buyambi abacha wayo buyambi thank you so much na ina bagamba mwabali bogera no kati atimu demu mwogeri I told you that God will always prevail katonda ajakola kaso kembalageko omwana oyo kati bwali kusubirino editing mtese kola jabalagako stand up kola bino na before and after mwana ngabo yali kubulili no mwana bwali kati katonda nyo mulapo mwana watuse then oluvanyuma tukomea tugenda mu program iyo lwalero. Program Zula Amazima wana kuchana ya Faya Zula Amazima Express update siri msa update mbo liyo mbuna la mbwe wa mfuzi zendi ya just zano I'm very happy ndia tade kaka kamanyo mwenyu because every time I meet people nga at least chiko zeo bante kaka kamanyo mwenyu. So before we go in programs ya Faya program ya Faya Lua Lero I'm very very happy and oh my god God works it's beautiful. So we took a flashback. Omwana ono engeri gye yalimu mukwano gyebaleko. Webale okulabirira mwana. Mulabiridde mwana. Chichi, atambula wakati ya magulu gola magulu, chichi. Tugolola magulu. Magulu. Kali nga uli kubali yali yebakabwe basi. Atasobola kutula. Wakati atula. Wow. Kati chichi muri muri to ulira mu koko sanyu. Ile sanyu. Simanchenge na baba. Ile sanyu kubanga. Monangi atele de zemu kutula. Atele jo chenjagala. No kutambula tukukasa agenda tambula. No kutambula agenda tambula. Baby. Ile sanyu. Bambi achali mwala wange nsi mbele achali munafu nga mwanyi chino mtu wa magumba achali munafu na yetu kukakaso mwana agenda telera mwana agenda just njagade kule tila update kakati mwili uulilo chenjaka nanyo kuhu ndibu mwanji abantaba kuyambi ukutuka nungwe watesore mwanyi tuweanzi zanyo tuweanzi gi mwina mwina vli atuyambi abizi zako sobulo kutua atuwade vitano atuwade mika mkama amudize very beautiful girl tuweanzi zanyo tuweanzi gi mwami mwa utukwebaza mwini kutuyamba. Okay, program Zula Amazima. At least I have a smile on my face. Yeah, when everyone on a cover you. But now I have a smile on my face. Yeah, I have a smile on my face. Umwana, yeah, katimba subi za jetambla. She'll walk. Era namwe katindoza maine subi. Umoto ya liya gongo balanga hapazo kubulili bange liyo nerye miaka. Mwachanga wa muzara. Hali kubulili. You know, kubela nga kati. She can sit and she can... Respect be to God. Tukenda program yu wafu olalero. Sagala na kujungulula. Kugira binji kujungulula. Osanyuli yangu. Because mtesu kula singa solo kula gaka flashback. Katono nyo mwano nunga kwa yalinga yu wase kuchitanda. Nika wakati. Nika wakati vivi. Antia taga na kukulu. Uli lezo nye. Kami, okuogera kwa kuchaganye naye katusubira mu kama katona ati nokutambula kugira kujja kuogera olaba kati yagira bebe
Maybe. So the young man at a jowly damuko about Tabatia. You can actually better jab at them now, so Robuson. About Tabatia. Abantu akyabatya naye era abeera munda muno ng'omukabeera munda abadde talaba bantu takola biki n'ekyo kyonna kyonna tusaba Mukama Katonda ayina kiza so katugera mu programu yaffe olwaleero I'm very happy algena mu programu yaffe olwaleero katumwana tuleke at least kati mbadde mazo kwa mba update zeko njagadde mbalagako wewe tutuse omwana wali because mbadde mumbuza nnyo maru kyekifaayo so this is good for today's program. Respect, until next time. Bye-bye. So, omwana wawali, mbana ngenendoza, netaga ye virabu, musindi kira waka soda, at least okubanga omwana kati, atanso tula, however much ntine vigambo, lulimi rucha aliruwe kutenyo, walunitana batandika kogero, because lulimi ruwe kute, ntugeza kwa ukulaba, na kati asolo tula, nga omulaba, so, and wali before the after, seriously, God makes miracles, so, we shall make sure, mwe baba debu ugira, kati simanyi, uba muna yogira cho, uba muna yogira chi, ne others, kati omwana nga wawonye buwatio, tujja tuka tugende tujja genda kati tusinkane tulabe ekiddako otherwise wacho we ne program yolo alero nga bwangambi ntina ndine nkuba cheyo kai tumulirize bambi has a very big problem abantu bacheyo dimu facing abantu nadala matabale katamba tumedde ko nyo today it's yours yeah so tugenda kwa tumwa platform atuhulire nsonga jali konga bwangambi ndu to gomye wo mtu bomula wanga bantu fubula tumugamba ntino chi. Yeah. So, jeva leko mgana angi? Yes, sir. Kale mgana angi? Amanya? Amanya wanita Daniel. So, kakati Daniel, njagala tusoke, chirunji story yonanzo wajingamba jimanyi, wajingitidemu, atengiri joli mvubuka mnangi. I got so attached, tinengamba, let's share this. Buzibuchi. Buzibu kweni na nganze, lesi ndeso wano. Mazega kao kalinga omanyi nti abavubuka kale tunonya minoriti mmalizo okusoma nonyizo mirimu gibuze n'ogamba kuba famire yo kale n'ogamba tata njaka kola wichi n'agamba sina sente kaba kola woto kole wichi n'engira kyetagisa ki kyetagisa sente nina sente n'agamba nafunya kale omulimu n'agamba so tunde ente kola wichi kwaleke wankule wali emirimu kahino gende wirwa chukini wakula tu chimanyi nina gawa wali yochi wali ya milimu ya atenga pati fetukuli demu mbele ya gama anti mwentawe kuli mtu wali yewe haba inasenti haba inasenti mtu chukubiezi ya kukule yochi tana kwa ndo kutuwe vichi vichi tata tekamu, tata ya kupangiro genda kweru ya tekamu zaadi sentezi kati na ina kafuna wa mchala kwa nisokwewe zao vichi na inga sisa mwolekeli ndi kubatu wakila wa toso ula mwoleka jyo mpangi siza jye na mdije jitwari kati nesa wa hundi sene mama mwana wa soka soka bekiri kwa kubwe skuta buwa kata vileka wa kati tana soka na chigana gana mwa vichi na gambo mbanyi angu yokuwa sasa sinafuna mnimu ate mkazi mtende waka Tawe mugamba mazima. Ntono mukazi wangi. Yeah. Neke ngende we njaba nkola sindikachi. Oh sindiko buyambi. Njaba mulabira. Nina bigoba ko bitinga bigwa ngatugenda. Walio gena munsichi. Yitakata. Ye kata. Okay. Yeah. Yitakata wali mukonde linasanga yo nenga ngoma nyinti wabako liri. Tujagenda mukasera tugenda mulambule ko bichi. Eh chachu. Ayaso kambulire mu embera zeyo. Bili bitya omanyo mtu akajja mu kifuli mupya. Nani natandi kokola akola onfunye mu kubisene ndinga ofunye mwezi gweddeko osindise ekeka kampuni yantu wala nayo eyagala ka ka sente kayo ka share kadaka sente zizi kizimara bulungi kuba nusa suri ya jembera sigamati kampuni ikutte ibadene wo kusula neyo luofu na bali nokutema ko ki akasala sente ka kati mbadde ebanga kokola koze nkoze kati mkwajwa jinaweke ino vanga amba kutu nyangala kumakazunga alitubuto
kino omanyi bigambo bya bavubuka era nange nga kino kitwala nga butwazi nti nga bigambo tuwageza ako chibuza ako mama nti mama pole bigambo nti mukazi wange gunaleke yaliru kati atenga bayenga ne mama nsuswalo chimubuza nti mukazi wange yaliru buto aso kumbuza gwe bota manyide gwe nanyini ati nti ya mningenda koze nakuziiseyo Tatambuze, wasindika anga sente, wazisindike eno, wazisindiki langani? Sente, wazisindiki langa mama, nga wigami ntinga yinko la gina nyona ye. Katina, mama ya kwada sente, zubala yiki. Kale, tata ila singa kwa mnyo mama kumagezi, mubi ntugi achi? Mubi ya sente, balancing the books. Katika ima uomuwa, ajaka kakie, di inagamba tata ntujwa basi sente uziti. Yes. Katibaza sente hizo gatata ida kwa atakuwa atinatwa ile mkazi wa ngo ba mu boys court yes ni family na ajibezao katiruba nyuma nya miaka 27 miaka 3 ngomyeo nenga sinadda katikambuze ngatonda kwa mungu ochali yeye omkazi ono mkazi wo ye mwali muuliziganya bulunyi nyonga mumbera mumbere nunje ranga you talk well twali tuogera kusema kama hiyo ya whatsapp bichi Communicatinga, kumulira bwali embeera gyali mu na biki ne waka bamuyisa watya bwe yaita manyi umuntu n'omu atinga inakuleta abantu botamanyi ali kulekawo n'omulekawo ali batusobola kwogera n'abantu naye ngabeera nabo ya kati we nadda bangu madda nga magatonda ko mawo ya si nadda anti bayinga bangamba nti abiri buto biki paka bangamba ti yazala Bato wamungu zako like a person no gamba bandanga wale bigambo vya mpulira nchino wazalo wabi kile kile Ejo Ye ngomu ntundu nda nito chimo uza Nato kubuza mukazi wondi bandanga bandamba wazala wabi kile kile Anti kati ye mtu watakiriza mba katizi Kukiriza mbigambo Takiriza mbigambo Kati banga inabira yunga banga amba Alabi kalirubuto Wabalirubuto Nishitu wechari kati nkuma huu Ngayazala. Wako miyo recently? Ya. Yeah. Ngayazala. Kati... Nguwa manyo ote ambu azadi? Nzija wenti. Kutuwa kumbanya ati azala. Mtu ukeno. Sangu umwani waka. Natuki la wama miwangawe nyomba ya tata wangi. Umwana mwali. Kati mchala angu ya jamu unju. Ya jala ikingawa na gama tazio kukulisa ayo bachi. Umwana na ngambuli ya muita mama. Ni mbuza mama. Ninambu na mwana wono. Chavanga amba. Tujia kuogira. Chitagi. Kato mtu wana gani tujia kuogira. Otandiko kufuna mwaka. Kufuna chavi ingiza umuli. No gamba. Kuogira kuchi. Katingo ya mbuza. Mwani mbuza kanga mbuza huza. Uja kuza tatao. Kajata ngazi joku mfaisinga. Joku kolachi. Tutudiri nganyona hii. Kwa ya nyaba na natuwarawa? Na kutualiwe. Nati, awega kao, mbotu, boge na boge, anake nembuza mamu hundo kwa semba, nunga utambuli ya mazima. Nenda kunuwa nyeza nyazi. Kati wa mchala. Kati kwa nga, utoku za kwa mchala wu, ntiba nango na umana, chitole chi. Awe nzija. Tuda mungu, wa mchala mbuza, na umana wani. Chavanga amba wa sister wange. Simana sister we yaja waya ainadi yalaga naye katasoga yana mwana mulimu wa kusula yuchi na amuleta wa na amulete waka tubula amuita mama tubula amuita mama kati wolo mutugola abantu balese mulete na akola china yabira ho ningo oli bali nyu deep anga ngola mwana we Nemuga ne wali mburi da mazimu. Tawa mchekinga ko munaso nyokubuza chino. Eto mchekinga kama bere yuwe yonsa. Okaza wayonsa zano za mabere gabaga. Deso ko. Bo mwenze nyombuli na bakazi baba yonsa mabere gabaga okani. Ai robo dara. Eza muri da mwezi wa mutezo ko nanga mwa abe pikira mutezo ko ndoza bo muri da manyina mabere gabakaza ba. Kakati aha aba tugenda mazo onatso nyokogera okusenya okusekera munna kuyo. Bia anje, wisa biyo gira kia ya marini. Bia munda, kwa kala biyo gira. Kati recently, nga bantu wakumio wajia wakuchari lako, nivaga amba, bibi wa mweka, wakumio wa mweze, wa miyake meka, nivaga amba tumkazi ya kolazi. Yazara. Nekwa mkugenda, walishua nuno mkazi tayari luhuto. Tayari luhuto. Iso, la mfisa luhuto vachinti,
naisi na mulimu wajua jinze koso ke mu miyashi ya sato ngeendo tobe ukumengo ine ntandikwa deni mudoke muzali lada tuba ngamba ngamba mama na ngamba tuja kugea nye chitao nga nao koze singa uoli nyengo mkazi tali tata ya lito na mufe singa kuku tata ya lito ugira zine vya numu sizoti ya chozo na mwuza hako nengate wadisi na mwuza hao na yuki nindu otandiko tamu za deo nti guwa zara mchala wami nga nyo chitika ibanga wenye hata mga tangu duka hao ni mudira mama Mwichizula, chumwana, tata wange njini ya zara mkazi. Tata wange ya zara mkazi wange. Ya zara mkazi wange. Nga tata wange njini njini ya kuzara. Anzara. Ya zara mkazi wange. Ya zara mkazi wange. Ya. Katika mbuze, katibu malo chizulecho, what happened? Wageza kono mko frotinga, wageza kono uza tata wichi wichi. Tata wange ye. Bwamubo. Nga wika minisiba openi na yenti uwa zara mkazu wangi. Nene finye nje chireta mu. Na yate akambu wala. Na gama zisokule chintu ngecho bichi bichi. Na atambula na ambi. Kati atuwa mkazi yobo mbuza luwachi. Because kati ya chintu chino so painful. Chintu go mkazi uhu. Mbo mkazi gwengo msajia tobuza. Totorumba kwa mkazi mbuza wai kati mbuli. Dani na jini mwanu honu. Kwa mkazi. Kati zoe la manyo ya mazima kuveri mamu. Ito mwana watata u. Yeah. Nyambulilo mkazi. Mkazi ni ngao mani nasoka higa na nakole vichi na nyiga o naga mwana wa sister wangezi. Ni mga nakila kusista uyo ndaveko. Kwa mwulaveko. Mbuza ni mbuza. Ni mga usofayo tuke naku DNA. Naga DNA ya chia kono na sente vichi vichi. Katili na wanda na chizula nti nchitegede. Mbo chitegede mwana watata. Tata wa ya zara mwye. Mkazi mwye. Kati ni anda kusaidia ya mama. Mama kati yalinga tugatta kubanze na omukazi kushakola gana bulungi. Kakati kambuze, ye mama yogera ochi, what is mom saying? Mama ye, bwo damutu kirira, yanga yeita anze ni tata. Nituogera. Kati ye, kati omukumula kati teso na kukiriza anze omufesinga. Okufe mama, oba tata. Mama. Nyanga debe nanyisinga kola gana ye. Mama tayagala omufesinga gwate. Yes. Mufacing anze no ne mchayagala muba mufacing wa mu a chicho ato mchayala kati tuchakola gaya kuba ne munyo lo musisula musula wa mama yeah. Katika mbuze ye tata manja kana nyo kumanya tata ye nsonga zina agamba chi anti nawe ngawe gambi tata tali open kunga amanti yakola bwa ti yole mugamba akambola bukambwazi yes era okuba munjo mukuba munti ndi mireme tudde sina kona ku nsongezo Toina kuona kunsonga zimanyita umwana uno bikibi kitobuuza. Kati gwo mukazi katika mbuzi. Kati omukazi uwu ocha mutwalanga mukazi wo. Inzinga nzimba densa zeo. Kali sinda sala u meche jala usala u. Ndizira ta mpese ndizenta de mukazi uwu. Nze mumulekele. Lika nawe. Adada ada wana kusaba naweza afutende za kutaddemu. Zimba desindika. Naye ajoba demogo sika. Naye bwanagamba no sente zange za kukuza okutuko gende we. Because haja kuonganye tata ya yatunde ndi. Yes. Ogenda ogwa kutwalo gende kata. Naye bwanazi kusaba. Bwanazi saba. Kusende zimba dempereza. Ichwa bange ya mumalayo. Yeah. Katika mbuze, kati wewe tujja kuche sente ngatufude kuchomukazi. Sente zo badengo weleza. Osanze woko entandi kwante bakuterekera oba wogendo starting problem. Icho chuo, kuhuzi, sisi zaba dempele, zama sisi tao, sisi ndi kaza kumte lekele. Katowado kumiyo kolaji. Mkumiyo, tani kumla mupia ni mchala wangu mje waka. Osaidi tobadde kuwete lekele wa bali. Yes. Ebo, wakama, obadde kwa nzova wa, nzawa, kanao ina kako, kuteka kwa akaunti yu. Aono wali mungu singa wankuba cheyo mwena mutwala. At least wali mungu singa mwena mutwala. Kakati kambuze, we're right now we chichicho yagala. Nzisinja gala. Chinde sena wano nyani. Uyo sofu ngeje yogera muko ne. Nawa. Kale laiki. Ne mutwala anga mukwano gwanyu. Nonjo gira yewa. Waka. Kati gwe. Zichensa zeo. Omuchara mwalekera. Omulekere tatao. Lekere chita angeze mba vili. Kakati chembuza. If oina sentezo. Eh? Yes. Osobolo bavira. Why can't you just walk away?
Gwano tambula nove wakano gamba kakati nzengeze tandu kogula mu umkazi mweso nye saga la kura vili mabega. Why? Ichu chiso woko bao. Neko kusinzi laka tinganze kwe mpulida. Uyaga la soka mbato la zide. Mbato la mbato la mbato la mbato la mbato la mbato Sede nyeze mota demu. Bonane yo tata bonama demu bateka musente. Obado bateka musente zo. Kati uchituse. Ndaba nga tisti ba sasule chenta demu. Mbalikero mkazi. Chinu jisema ina mwana. Kato omuntu ayinza okubuuza nagamba omwana oyo kitufu wa kitaawo. Babanga kitufu wa kitaawo nga bwe tugamba because tusina batufu tunaba kulaba tata tatunaba kulaba mpulide side yo yokka nina okuwula side y'abantu bwali bonna okitegeera singa omuntu agera kumacha nagamba okay kakati omwana wa kitaawo tukiriza naye kakati mutwale ng'omwana wa famire gwe nawe otandikirawo n'omukazi nawe uzala ababo mu mukazi ekyo ndaba nga tekisoboka. Sola bayi nga kuza mwana wa tata wangu. Mwana no, uredo ngambi wa miyake mika esatu. Ani miyake esatu. Etegeza wagenda voti papa. Jio mazeyo. Etegeza wagenda na voti papa. Tata na atandikira u. Tata muzimu nyo. Tata muzimu nyo na tata. Njaga la mkulawe konga wofana na tata gwe. Kakati mluwachi mkazo unu. Gwe chila ganu. Bobambo cha mwaga. Mluwachi to musonyi wachiriche ya kula ne tata. Gugenemu maso na yoy. Muzalaba na babu. Muso nyo wachandi wa deo. Onaso nyo kuhu. Kwa mwano kubaho. Onaso nyo kuhu. Sika hondi ilo kala. Hey. Kati mwana wakula. Nyo wakugamba. Ngomoga mwano chitawa ate jajao. Onaso nyo kuhu za. Bwabu chango oko mau. Wabada waliwa igase koko na ye. Omukazi. Nedda sewa. Nedda. Yetegeza kati wa muzira nga muka chitawa. Siku muzira. Na ye waluwe uputa kula gano uvera wao nguvuli dokumontu wei chigambo. Noso kono nyeleza. Yes. Uvuli langa mkazi wa chamu agara. Mkazi zemba den chamu agara. Na ye waluwe chidi echibi kilida. Echibi kilida. Kwa na uvuli lako nti. Ye mama ya chima nyakari. Kwa ya ngamba ya mazima. Na inga mazimu le mirako. Na soka nye. Ya kugambo kumyeo bangolieni. Na kumyeo nga nyakari. Bo wali ngolieni. Mama ya libi abi manye mwereo kuzala. Na ito ya kugamba. Na ito ya kugamba. Tanga makone chunachimu. Kwa nangu kujani. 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 Kule mira kumama. Mama nalo kambuli. Kwa stole. Bichi bichi. Na. Ya tukese ya nava oke waka. Ani tata. Oba mama. Ya nobako. Yes. Always. Oba bintu bia bimwe vyo. Na ano bako na agenda. Na gada sora fumbe wa wamu wamu. Memu walawe. Memu walawe. Yota kati mama na atuke chisedera na ako mama. Mama atuke chisedera na adida. Yeah. Ok. Kakati kwecho singo kwa gada. Kulaga ngani? Nga. Izi. No nyangiri jeba. Jeba. Jeba asasulamu. Kwecho singo kwa gada. Si mukazi. Si tata kuvira ku mukazi. Wawolo ya gara kuza sentezi. Bansa sule sentezi angizenda denwa zemba densindi kilo mchari. Bani ya baba wako sasula. Tata yeka. Tata ansasule sentezi. Nemuwala. Nemuwala. Au mwala yene wazileka. Ne tata ansasule. Asigaze umwala. Singo mwala akwega ila nagamba msonyo. Ijo tuba tiga chila wa maso. Na uwa nisa wazino sitize uko gela. Ok. Program zula mazima. Tugenda tulabe kumama. Right now tugenda tulabe kumama tuogele kona ye. Butu maliriza. Deni tuja kula right now. Katugenda tuogele kone mama. Chila la. Bawo gendo bala baba zadewa. Togama ati nze na gami. Wawula gamba wawuli di. Ok. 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 Tugenda tulabe mama. Togele kwa tusunganya kone soga. Bwato chiti anze nyenda zi handolinga. Nyo mungeri ya chiprofessional. Kakati omsa bwale kira tata wu mchara ye nafuno mula. Aha. Ante ono nai chavuza mulachi musa ya mulinga liji ya lintuno ya liada muva. Ate kwa uluachi tomuleka muva. No munga mboke tata. Waza kuomera kankule kere. Zinangita. Ye ono alirado mule kira. Okule kira tata we. Na ye chari tata ainu musa sura. Anti tata hizo gamba ya muso meso kwa wansi. Anti nage chena uza. Tata wana gamba. Ndiye ya kuteka musete zigende kata. Ate ya kuso meso kufabutu na kukuza. Unagamba. Ate nawe kufufuna nizi wabu. Okula vila tata ukubanga mkuru katina. Tata. Kukuteka musete za fizi. Obea kukuza. Andisi za. Sumese za. Yali raiti ye. Chimuka kataku. Ise che che. So sige ama nitu wengkula nja kusasura wakula wengkula. Chichamuka kataku. Yes. Atena angu ya maafunye. No kudiza kutata wangu wachi nika kataku unanzi. Yes. So sicha teka. Mwete chimuka kataku kwa gala mkazu wo. Chuchu chengambi chuchu.
akudize sente zo akudize sente zange ze mulekera omukazi ne omwana gwe bwotunulira bwotunula mwana mwala ononga towalito bolito namufuna oloza kubombi njagala boge singa oloza mwala we omukazi we yasikiriza tata oboloza tata akosa advantage kino yatwalanga yo buyambi kizibu kuogea nili omuchara mulonji omutunulira omulaba kujja mulaba yo mulonji zikini kale katata yegombani ne kirala kyembuuza lwaki gwe sente engeri gye walingo zitematemamu lwaki osanga tewakimanya nti nokiyinza okubeera ekikemu ne kyembuuza lwaki mukazi wo tewamutemeranga kake n'okamusindikiranga kake oba walabanga expense y'okusindika sente nga zanjawulo yawulo bazitematema nnyo teyali nnyingi expense naye nti okuba nti omukyala nangaaetwakefuna tusambalaga muwaki ngasindikira mama nazizonanazitematemanaziwatatata naye naatemako n'atwalira muwala we okay, katugende. Wanang katugende nubiyo. This is the best reality show in the country. So you have to subscribe even to be nubazibibabu. Wanang kuba cheyo simanya. Otherwise, katugende tulabe kumama. Kansubine notuna msange waka. Chuto handolingi. Watuna ba. Tani tuja kulaba no mwana nili maso. Na hiru wale. Let's go and see mama. Tova ko. Katukumama. Okay, program. Zula amazima. Na kirungi nnyo tusanzeewo mama omwana mulenzi so tugenda kuba tumubuuza tata tetumusanzeewo n'omwana muwala mwana muwala saagala sooka muyingiza mu nsonga zino unless nga tumaze okuwulira kiva mami so before I go oba okumuyita oba okukola ki eri mu boys court ajali njagala sooka kuwuliriza ebigambo bino okuva mu mami what went wrong so that manye step ku step ani gwe nnenya ani gwe nkola ki okumakinga sure nti buli step yonna nituukako so ngenda kuwulirako okubigambo okuva eri mami what went wrong mami ye kiki kyamanyi ku nsonga zino so gyebaleko mukwano mami kale ssebo naye gyebaleko obulamu obulamu bwe butyo si bulungi nnyo nono mumanyi ntuddewan mumanyi mumuyita otya mwana wange mutabani wo ssebo mama ndowooza ensonga eziriwo saagala ekisooka omunenye ntoba yabawaabidde onansonya because pulidosose kuyomba nti neyabawaabidde mu biki biki nedda teyabawaabidde wabula tugezaako okulaba tukwasaganya ensonga eziriwo so njagala sooka kubuuza ensonga eziriwo kati okimanyiko ki ensonga eyo kyenkimanyiko omwana bwe yatuuka n'agenda okukola ebweru bwe yagenda okukola n'akola n'akola eba atandika omusasula n'atuweerezanga sente naye sente natandika okufuna obutono ennyo omwami bwe mbuuza sente nga ngamba na ebyetaagisa obumanyi omwana oyo yasigala ku boys quarter yalekawo n'omuwala tulina omulabirira ne mugamba kirungi bwe kiba kyamulabirira ne tubeerawo ne tubeerawo ngenda okulaba embeera z'omwami zikyuse olumu ajja neyeebaka olumu tajja ne mugamba naye gwe ng'ofuuse sente z'omwana ze zikutabudde alituuka n'okudda nga tewali kyetumulagako n'agamba abakazi bwe muti omupapa nnyo ne mugamba kale ngenda okulaba yali ajja nga bunaku n'asulawo atandise obutasulawo twafiiriddwa ate siriiyo ngenda okuwulira amawulire bangamba bamulaba kukutana mukamwana n'ensooka n'ensirikako nze kandabe sijja kupapira nsonga eno lwali olwo era omulala nga ndeetera amawulire kwolwo taata abaana teyasulawo banga bamulabye afubutukamu ku makya ne ngamba yi kijja kitya ne mulindanga omuntu omukulu ne mugamba owaayi omuwala oli mulina nkolagana kinaye nti muwala ki ayagaddewo okunkuba ne mugamba nedda nkuyise twogere ng'abantu abakulu ewe omuwala obeera ono nayo ki nti nze omuwala yayangambye mulwadde kunzika ngendeyo ndaye mutwalira essente ŋenda okuya amawulire gasusse ge bandeetera nti taata w'omwana sezaalawe ate bakukuta nze nensooka nenvaako awaka nenoba konzi oli gwakukuta naye muwala muto bwe kiba kyaddala nti alabika bakolagana sigenda kufuna bulwadde bwabwereere tulowooza nnawamuwolekere beetu bwe banga kituufu because ono kati muntu ali ku boys quarter kwenyininyini tulowooza nti nokunobaako ate kwamuleetera beetu butaata si tekwamuleetera beetu nali njagala muli bw'abanga kituufu ye yeekube mu mutima alabe nga kimuswaza terwakoma okwo ngenda okuwulira baŋŋamba okimanyi nti mukamwana waali lubuto
Nengambe chi? Nti ayubuto. Nebute kukubaluani. Lwasezalawi. Nengamba mulimba. Kati ngumu kazi. Tusure nkesi. Nga waba omu. Muke tamba mani musinganezi ya inga muatanda. Nga waba omu kwenteka u. Kumpi ya u. Ne mugamba nyamba. Bola omuntu ya ingi da wakao. Fubola benyo wa ingi da. Nangamba omuwala kula. Ne mugamba omuwala takula. Avela kuboys quarter. E wakao njini wetubela. Ne mugamba kubuli. Aja ujunaku. Amule terebi ntu. Umuwala na yara ya fumbi da. Nagamba gali makaga kubiyulita chali mkamwana omujja u. Katika anguze mama, gobo malo kumanya ebigambo bino byonna nti kati mkamwana bla bla ne sazara we. Walilo achito gamba kumutabani wa. Nasoka kutia. Nganebyo kola binzo mulema. Kuba yagenda akuli. Tulabe ngati tuwe yonge laku. Nebo inalawa chinsu seko. Nebo gambo wai mbele liwa sinunji. Nti kuchi. Nemu gamba mukamwa. Chembuza. Chembuza. Luachi walinda. Naso kako mau. Luachi bwe yalieri. Tuwabe mugamba byonna byonna. Emini. Mutabani u. Emini mujari mutata ganyeko. Chechwe luachi watia. Iii. Nengamba kasta. Agenda kuda. Owe mugambi wani. Iii. Na ako mau. Netutula. Nemugamba wani. Na yeto suka papi da tata. Bwanova. Wamala yo banga che wamu. Na mara ni omwaka gumu. Omwaka gumu. Ni miezi ngebidi. E banga yo wamala. Ngo mazo kunova. Ngo liye yo. Seza alonu. Uba mutabani. Mwari muulizi ganya. Twari tuulizi ganya. Na inga sibi mugama. Atia wakani na bawa. Nga to mugama no wanova. Iii. Kaka sente. Bali wakakuwa kwa kakebaku wangaluli. Kari kata misoke ndela. Onze era si njia kuguma sija kugamba mwanono. Amalo kuda. Yela vile kumwe yu. Yee. Katitata. Ebu hudi antro mkumu analivuto. Umpulida. Normalo kuzako. Wagamba kwa tata. Tata nadamu ni mugamba. Wamubu uza nino munangi nga mkumu analivuto. Nangamba. Nse mkumu uza. Nangamba ulimu wala mtu. Kasiho kwa ina basajia babala. Ne mugamba kwa baba ina. Bacha basi ya kuwa. Ate kuenga wakulala. Ngo ingila yu. Ngo genda yu msachi. Nangamba nina mwabakazi mpapa. Mpapa kukile bigamba. Katibu embamu agala simu kazi. Ne mugambe chuchi walinzizemu. Dalumwana anachila batia. Aona nkuba mwempi. Ne batutasa. Katibu ya ulidente umwana akomie u. Yalu uzi zandu uzi ya zene sente nyingi. Chukanga neza badaweza taina cha mtege kedeu. Kwe koma u. Kwe koma u ayo waka. Aha. Katika mbuze mama. Ono umwana. Muka mutabani uwa malu kuzana. Tuwabuza wako muka mutabani uwa. Nga uwe itibani nange ukufa. Ukufa lunu kwega mevitu ni ukufa levi ya tandika. Ngo uguli lo ngambo no museza ala agenda yu. Buto wakira huku machano uguza muka mutabani uwa. Tuba nange puli lano bawa nga jenu. Museza ala wa jenu. Otuso kufuno luguto otuso kuzala. Vyo na vyo nga luachi to facing ako muka umana ono mubuza. Muka umana ange samu facing alansonga. Aba wala bafu ma. Mamo mwala aliku boys quarters zo. Nota funakona kugeno mbuza. Gwoli muka mwana wangi. Ofunye urubuto. Otuso kuzala umu mwana wani. Urubuto yengeli jeli wafu butuka amangu. Nalo uza. Mbalu wa mutabani wange. Nga ya mufu nisanga ya kagenda. Mbaya lule kamu. Kati ya wewande tele ukubuza abuziwa. Na ya te yengeli tata jeyeye lula mungu mwana agenze. Chechande tele ukulachi. Kaka sanaba ndetele mbozi. Atenga na we natuki lukufau. Ngaandave nja ule suse nya waka. Kati mama, still is nchaa kune nyamu. Naso nyokuanga kune nyamu chino. Luansonge chisoka. Uluwa kito watuwa lako mfuna nizi wa bubuza muka mwana. Ante vigambo vino kuhoke vyo na. Mkambuze kumko mwana. Vigambo vino vyo nebi ugerebwa. Because wasule nkesi. Enkesi neyo kubulida mazimani ochiseza lagina. Uwe chito walumba kumu kumwana umugambo wai. Wajia wano kuunta kubulida maka. Useza leo na jenu musaki. Uli mkumwana we. Mkumwana na muti ya Lwansonga. Yali mvumi. Mkanabali na anyoba na ibabita kwa tagana na u. Kati gwene mwenga mama nutafuna mvumu kububusi. Mkubusi. Nkanaza mwenga mkumwana u. Kwe mamu. Na muti ya. Wa muti ya.
kakati mbuza katinga gwo mukazi mutabani wuyo yakomawo ensonga zinogera wetagisa zimalirizo otya nze mbadde nsaba kuba siri mwetegefu kudingana na tata we bwabanga tata asaze wa mchango mchango kati mchango tata atandiko kugenda eri buto utodanga muko kubera ko naye nemusaje sisa wa agenda kumawa nago kati gotosola toloza no kumulumya na tachi muletero kubanga yeye ongero kugenderi we yagendero kugenderi twali tukolagana bulungi kati ate gwe nalaba ngandiseewo azze ku oli oli muwala muto sigenda funa ndwadde za bwerere nze ne mwesonyiwa kati omutaba nsimanyi kya agenda kusalawo oba tata amulekera omuwala n'omwana we simanyi bono omwana bw'omulaba era sisitiri mwana wa mufamire yo bw'omutwala bulungi ng'omwana wa mufamire oba wamusuulira muwala we omwana waali ye simulaba naye sijja kugamba nti ntuuka awo oba ne tunyumya bwe tutya omwasuze mutya bulungi buli omu n'akola bibi ngamba kano akaana akato ke bazaala gwokatwala mulaba ng'omwana owawaka kubeera bw'otunuulira taata n'omwana enjawulo ntono taata taata n'omwana yandibadde omuzzukulu enjawulo ntono ojja mulaba kati kambuze mutabani katembere gwe nga gwe maama bikozi ze yangambe omwana ti abadde akolegana nnyo naawe okusinga taata omulenzi kakati gweokoze otya okugata famire eyo nze mbadde nsaba omwana waliwo akaseera kagenda otuka nga kikwata ku ye oba omukyala amuta asigale ne taata afune omulala awo simanyi omukyala amute oba sisalawo yasalewo nga ye oba amuta afune omulala oba abeera ne mukazi we bulijjo abantu basowagana okbosowagambe kiki kyoyagala kiki kyosobola ogamba maama kiki kyosobola omunenyamu kiki osobola okwogera kyemunenyamu nanze kuba nti yalwawo okuŋŋamba nebbanga lyona lyenamala wano mulemerako mubuuzabuza kyemunenyamu kyokka kakati gwekirala mpozi butaŋŋambirawo nga sinnava kudda kati kambuze kakati gwe kisinzirako statement za maama gyowula gwe kiki kyoyagala kyenjagala nga wenagambiddewo omusooka nti nze njagala taata nsasula esente zentadde mukyala mumulekere n'omwana we maama ekyo taata nasobola ekikola nze kyembadde nsaba ekyomwana ekya taata okusasula omwana si kituufu lwaki yamulabirira okuva mu buto ekyomukyala tekibatuusa ku ekyo bw'aba asazeewo okuleka mukyala amuleke tabaako kyasaba taata afune omukyala omulalaekyokikirizamaaaakigambye waba yandabira kuva mu buto ntaddemu sente kimukakatako nga ye omuzadde nange okuddiza abazadde bange nti nkuze enfunyemu nange kiba kinkakatako naye saawa zineeni abalina kunsasula mulekere omukazi kuba mbadde nsasula sindika sente kuva ebweru taddemu biki tadda sente zituukira ku maama maama nawa taata nga balina kunyonyodde zonna zonna ezo sente kitegeeza nga omukazi abaitamuwa wabula badde atwalayo nga ye si abadde alabirira maama kati gweganamawano gwe nga gwe maama famire because nze tunuulidde nnyo maama because kati taata babanga yakola ekintu kino kitegeeza yo yayinooneka kakati gwe maama gweolina okuzza eno famire wamu mukamwana okyamwetaaga mu maka gano oba omutya kati oba naye katoyogeza busungu omulabanaekyomuzenakugambye ekyomukamwana n'omwana bali aba nyinza okugamba nti agende ng'omwana ndagayagala mukyala we yagamba takyamwagala kati waba takyamwagala amuta agende naye ate kati obuzibu omwana oli bwaba waffe wa famire tukikole tutya kati nze mbuuza kati taata ye kati gwe maama bukyanga okomawo wali otuddeko oko ne taata n'omubuuza ensonga zino taata natuula naye naye afuba kulaba nga neesamba taata ye afuba kulaba ng'akwesamba takkiriziganya naawe
Okay. Sina chilala chenyongira kumu kubuza program zula amazima andoza lwalera we tugenda kuma kesa kwa sina chilala chenyagala kuogala tugenda kuma lwalero tugenda kufuna omuwala ono tusobola mulaba ntya abere achabera ye boys quarter omuwala jali boys quarter okay ngenda genda tugenda genda tulabo omuwala tukogereko kona ye tabe no lwalero awe komye tugenda genda maso tuzo omuwala tuzo ne tata naye tulabe ngere yo kwasaganya mu ekintu kino naye tukibale mbera mu kakaze the unbogo guy mutaso kwa ndere kya ku kamera online media naye je linyo naye musobola subscribing mu family kule kwa yerenga engage until next time bye bye.